Abantu abasinga tebali atambula na baagalwa baabwe mu public, simanyi oba babaswaza n'ensinga gye beefunamu. Agwe ojjawa obuvumu okutambula n'omukyala we nga bingi byogeddwa. Munnaye ate kati nze njawulo gye tulina naddala nze nuuno. Tetukyayagala nnyo kukola kusanyusa bantu. Kola nnyo kitusanyusa na kituwa mirembe. Era tetutambudde naye wantu tutambula tulumye oba tuchallenge ng'abalala. Chovola when we were to send them to Muslim because they were denied. That's what we wanted. So, what's my two? Yes, my Tuagara, Petrocola Chaff, what you feel. When two were catching it over, you don't serve it. Attention, we can join your sign to gain the name and be singers in Spoken or somewhere. So, Petrocola, send your son. To so care and you're not a priority to do what you take. Madame Martinez, where is the mother of the chemical? Kitayina buzi. Kati ate singa buli agambye tekireke kibaleese mu baza bwe mubira butebe oba mizinga. Bwe kuba kwetegekera ogambye na mikolo ogise na mituko. And what's wrong with that? Naye nga mugira abasibe bisuni. Kiseera kinaba kituseera mujja bimanya. Naye sike si ensonga enkulu nnyo nti bannange tufudde. Kuba kati n'omukolo omuntu alina omukolo essaawa yaleero bagamba batundira. Mukati sokfono na namuli tuina wali. Sitegeza abazadde kibaki. Nanga ku mukolo gwagala oyi de freelance. Ngeta ina specific media house ya reporting kila. Tuye freelance. Anche kuko wanako mkono mwenga. Kaida roda. Kachikolo mkwano, kwa tulabi banda, dawe, kubimbaga, ramba, sikuwe, mpitani kawukano. So it's all about the love you have between you, both of you. Nemu banga, mwuku vimbaga, mso mwuku mkwano. And one thing, ze cheneva za katonda, we have that love. Yes. It can keep us moving. May the bondage of God and the Spirit of God begin between us to strengthen what we have forever. Neda, yetondedde mu church, asabye yetondedde.